Mukwanjula ripota kubuweza obukulembeze w'abavubuka mu Buganda abegatira mu kibiina kyabwe ekya Buganda Youth Council. Ssentebe w'abavubuka Beka Sejjengo agamba nti abavubuka okuva masaza ag'enjawulo beeyunidde nnyo emirimu egy'enjawulo era ng'alangiridde amasaza wamu n'amagombolola aganyodde mu gannaaga akendo. Amasaza gano tugenda kwogera n'obubone bwe gakoze eki bwe gafunye leetumala wano n'abamasaza abamagombola bonna baani ne minisita atwala amasaza wa gavumenti ne tujjamu alipooti eno omu n'abamasaza okulaba amasaza gabikoze eki bwe gatambudde. Omwaka oguwedde twebaza nnyo abamasaza oluvannyuma okufuna alipooti eno bagikolako era nabo bakkanye ebikoze eki ebivudde. Sejjengo yeebazizza omutanda olw'okusiima okubawa obuyinza ne bakulembera abavubuka ba Buganda be batambudde nabo mu buli nteekateeka zonna. William Kijambu, omuwandiisi wa Buganda Youth Council, agamba nti balina pulojekiti ez'enjawulo ze bataddewo okusobozesa abavubuka oganyulwamu. Bateekawo okuvuganya okutali kwa mu bubi nga balaba tugeze bwe gaba basaza ne tulaba essaza eryasinze ne tulaba n'eryakoze obubi. Lyakoze obubi omwaka oguddako libeera lyerwanako okulaba nga libaako we lituuka. Tulina ebibiina ebikulembera abavubuka bingi. Ssebo twebaza bwebaza eraze nti mulambise bulungi ebintu obukulembeze ekyo kitegeeza. Alipoota eyongedde okulaga nti abavubuka bongera okumanya obukulembeze naddala mu Bwakabaka. Oweekitiibwa Rashid Lukwago naye mu kwogera kwe akikkaatiriza ng'abavubuka bwe balina okwenyigira mu nteekateeka z'emirimu ez'enjawulo wakati mu kwagala okw'amaanyi. Kusooka tubwebaza butuwadde ensirika ez'enjawulo ffe ng'abakiise tuweggalira oboolyawo ne batulambika engeri gye tulina era ky'ova olaba enkola eno eya lipoota n'okuwaayo ogiraba nti tandise okuzaala ebibala bino kubanga abavubuka bawa lipoota zino ate kireeta ensi okumanya nti wano bigenze bubi wano bigenze bulungi. Rashid Lukwago agamba nti bala n'okulaba nga bamalawo enkola eyanfunirawa mu bavubuka ba Uganda. Bagala abavubuka bano okubatendeka n'okubayigiriza nti kirungi okukolagana n'abakulembera essaza. Osanga oluusi abavubuka abamu oluusi beemalirira ebintu ebimu ebyokukolebwa ne batabimanyi babikola oluusi kakati ne kijja kiba nti amalala gabayitako. Ku nsonga y'okuvuga mu nkola y'emirimu mu masaza agamba nti enteekateeka eno eraga obuyiiya wamu n'okusasa masonga 5 eza Buganda mu nkola. Oweekitiibwa wategeeza nti kino kya kwongera abavubuka okumanya obukulembeze bw'Obwakabaka wamu n'entambuza y'emirimu nga balabira ku bantu abo ab'enkizo naddala mu bitundu byabwe. Abavubuka mbalowooza waliwo abantu abali emmengo. Waliwo abali emmengo abalina okuweereza Kabaka. Emmengo yeggwe ali eyo, emmengo yenze. Bw'okola obulungi osaabasajja Kabaka ng'awangaala kubanga n'omulembe omutabi guno buli mwana akwenyigiramu. So nze ndowooza nti bingi nnyo birina okukolebwa ekisooka abavubuka okutegeera enkola y'emirimu. Batambuza batya emirimu, beebuuza batya ku balala, abadala, abamasaza ababakulira, abavubuka okwetaba mu nkiiko z'amasaza okuyiga ebintu ebitambula. Oweekitiibwa Nsubuga Dan ng'ono omukiise akiikirira essuubi lya Buganda mu lukiiko lwa Buganda akubiriza abavubuka bonna mu Buganda wamu ne mu Uganda okulaba nga bongera okukolera awamu n'okwekkiririzaamu. Tuyinamu oboolyawo abavubuka ababa n'endowooza eri egamba nga balina ekibuuzo kye baleeta nti nkola ebintu bino naye nfuniramu wa. Nolwekyo okwerowoozaako n'okwefaako bokka na bokka oluusi kye kireeta embeera eyo. Naye singa bavaayo ne balwana masajja kiina bwe kigenda okutuyamba kisisimule abavubuka okuva ku mitendera gyonna. Abakulembeze abavubuka mu Buganda essira bakulisa mu kulambula abavubuka bannaabwe mu Buganda wamu n'ababakulira okusobozesa okubamanyisa enteekateeka ez'enjawulo ze balina. Noweli ni kulabako, Karol Nakibuule, Ytouth TV amasukkulumu.